kufuna ebintu bino nga manyi ndifunamu akasente kagaana nali njagala kwongera ku bulamu bwange ekigaana ne gye nagenda gye nayonoonera audiensi yange nkuwulira amazima nali mbazeeyo kasente kakola ki ekagaana naye ng'ate sikyasobola kudda eno ne nsigalirayo nti awo bampaayo kasente ne mbeerawo ngenda gye bampa akalimo ne bampaayo asatu engenda eno wamuhanji ne bampaayo ekkumi ne nkolako ka pasita njiyayiyaawo ne bampaayo ekkumi njiyayiyaamu ne nfunayo enfunye ne kambeezaawo kamugaakayo ekyagaanya abantu banyiivu abantu bakambwe nange nkiraba naye bwoba oyina akalimu kosobola okumpa ne mbivaamu nze nsobola nsobola kino ne nkita kuba kati kigaanye sikyasobola kuddaba eri nzizo okunyenyera ku bibaddewo naku lwaleero mwena mwalabe odiyo ng'etambula Dr. Tamale ng'asaba buyambi neewuunya abantu be tutambula nabo buli kaseera abantu abeefuula mikwano gyaffe buli kaseera abantu abeefuula nti mikwano gyaffe n'okeera ku makya n'oyogera n'omuntu w'ekyama n'akikwata n'akikuba ku social media akuswaze kyokka ate ng'olina bingi ebyo by'osirikidde neewuunyiza nnyo abasajja bemusinga okuwaana abantu banvumye abantu banjereze abantu bampemudde abantu bampise buli linnya n'ensirika mwe abamu ne mubawaana ne mubayita balungi nnyo nze ne mbasirikirira kyokka kati ku luno sigenda kusirika ngenda kwogera amazima abantu abasinga abali mu NUP abantu abalimu abeefuula nti bawagira Bobi Wine bantu bankwe bantu bannanfuusi nze buli linnya bali mpise wano banvumye buli kimu kulwa Pulezidenti Museveni banjereze bagadde okunkuba naye njagala mbabuulire baganda bange bingi bye tusirikidde ku basajja be musinga okwagala ne musinga okuwaana ne mufuula abaakabi abafuga abasajja baganda abo tebogerwako era bw'oboogerako wannaboogerako ne bakera ne banvuma ne bampemula buli kiwemule kyonna baakimpemula ku lw'abasajja abo bazontu njagala nange ensike y'enjala bwe mba nga musaasanyiza audio yange bwe twali twogera mu ssimu nga tuli mu kwogera ebyaffe ebyekisajja buli muntu aba n'ennaku ye waliwo olunaku lwokera ku makya n'oyogerako ne munno lwaki omuntu akeera n'akwata audio n'agisaasanya ku social media kube akuggyemu kintu lwaki omuntu akeera ku makya okwata omuntu gwe waleeta mu midiya ate oyagala okumukuba basajjamu mulina omutima omubi ate nga najja ne mbeetondera ne tumalawo ne biifu lwaki biifu mwagala okugikomyawo lwaki nze munsindiikiriza nyigirizibwe lwaki mumwagala mulabe nga nze ngwa mumubeere waggulu mubefuula abaakabi ensi ebawaane n'abawagizi ba nupo babawaane kubanga yewali audiensi nze mundeke ku kisenge kye twateesaako mwe kiveeko oyinza okunsekerera leero nze sifaayo you can laugh at me but tomorrow lwaleero lwange enkya lulwo kubanga ebizibu tebiggwawo nange okuyingira enaali musaayagala nange okunvuma saagala oli n'akuvuma emmwe emmyufu oli n'akuyita embizi onaakuyita kino kyokka ng'abalala basirikidde ne batambuza ebyabwe nga bamanyi bayonjo nnyo ate ku nkomero batandika okuyiwayo njagala mbabuulire baganda bange nze Dr. Tamale saayina buzibu ku kyakulanyi era bwe twali tugenda okukwatagana ne basonto twali mu masengere bwe basooka okujja nga bansinkana nga tunafulumya vidiyo ya pengepenge yatunda ennyo ne mbagamba baganda bange Kyagulanyi yafuga ku social media w'amaanyi tumuwaane abasajja saasooka bakaluubirira Ssaabasonto yennyini natandika okuwandiika waaka waaka ng'awaana Kyagulanyi ne tutandika okubeera abaakabi ku social media nga butuwagala mwenna bwe nakola vidiyo omutaali kigambo kyonna kyogera ku Kyagulanyi abantu ne banvuma abantu ne banjerega waliwo ebibinja by'abantu ebyali ebweru w'eggwanga n'ebibinja by'abakulu mu nuupu ne bagamba nti oyo omwana mu mwawukane kaagwe ne nnyingira mu ento mwenaale mu kasobola kusigala awo bbali basonto ne bakwata sayidi eri ne bakwata sayidi eyaabwe ne tusigala nga tukola naye temumanyi bye twateesa basonto bwe twayawukana ne batambula ne bagenda nga bakola emirimu gyabwe nasigala ndi dayirekita era nga nteekeddwa okufuna 50% bano abala tebaabimanya ne mukwawukana kwabwe ne mukuyomba kwabwe besaabisaawo kubanga nze bwe nnali ntandika basolo twagitandika abantu babiri ne Julius Sserwanja ayitibwa Kidomooli ebyo nendawusi tabimanya omulangira
Eyo nemba bali giant sonto tabimanyi ne bado baka yingiza wapi tabimanyi ne bali abakutuka ko tabimanyi ne tutesa ne tugatungisa uniform etandiko kokole ekintu ne mbalaga baganda bange ne bagati batuba tunakola ku social media tufuke ba amanyi tuwane kyakulanyi bwe mvawe ne njogera ku video ogera ku kyakulanyi ne twaukana pressure ava mu nupu mwenyini nyini bone bakwatagana ne kyakulanyi na abantu ababere bwe ruwe gwanga nze ne bankutuka ko ne sigala mu banga ne nyingira mu enale mudishanga ko kuandi okuwane enale chokka kino twakitesa ka abantu babiri nga bali bavuddewo nalina okusigala nga nfuna share yange mu bizonto abasajja ne batambula nga bansindikira abaana ba nupu buli kaseera okunvuma bone berungi abazonto ne bafuula abalungi ne mugamba nti nze nabasibya ne bakinteka ono kinteka konti nze na kontinenti ga abasibya bizonto nze dokta Tamale bazonto nabasibiza ludda wa ne batandika okufumba nga webibozi ne bakola akolobo video ne basindika nga abantu ne banvuma bazonto abo bangobe ku bwa director naye nze ne nkuuma omuntu bulamu ne bwe twakyankalana ne bwe naddayo ku simba okwetonda saayo gwera ku kigambo kyonna nti ndi director bazonto nti nfuna 50% era bali baakayana nga babuuzanga sente zaalaganga wa kubanga sente ezimu zanziranga nga director twali tutuka mwezi guno ogwokusatu omwaka guno sente ne zirekerawo okujja gye ndi ati mbuza sente zange ziriwa ngeze mwini box ya saba zonto mukabire naku mugambe Julius twatandika fene ekintu mukutandika kwange nga ntandika emirimu kino wanyambako naye embira tetambula bulungi eno jendi tewali ka sente teyanziramu okuva okusatu sifuna sente atenga bakola n'okusinkana tusinkana ne mumikiriza kubanga oli abeeranga mukama wange bamu kubajambako nga ntandika kati banabye batandise batusokola show mbagamba nti bane baganda ba mugenda kola show mbabanja sente empitirivu okuva twava mu gwokusatu paka olwaleero mugenda kola show nze nga direkita ndi ludda wa tebantadde ku posta ba tebampise ku press conference sina wantu wonna we ndabikidde kyokka ate ekyo nga twakikkaanyaako bw'obanga direkita nga buli mukuteekateeka shyennene bwetyo lwaki direkita muno tomubuulira oyinza okuba kale kyoyagadde abantu bammanye nti ndi direkita naye nange nembanga mu mpapula mu pepa wakamwendi nga sina wantu wonna wendi mu nsonga za bizonto baganda bange mbabuulira abasajja abo bazonto be mulaba mufungula ng'abalungi abannuupu basajja babi era bandiddemu olukwe banzikiriza nze bandese engwe ku ttaka bandese ensenjawe bandese ensenvume bo bakyakalire mu bintu byange bakole schedule sente bazikwate bazitwale zonna kyovaola bakutte audio bagiwaddeyo nze ebyo nali mbyogera na Julia Serwanja Kidomoole Saabazonto nga twogera ng'abantu babiri byatuuse bitya ku social media kubanga baagala okusindika abaana ba nnupu banvume baagala okusini nagenze okulaba show ne mbaga banna nage mumpe ku posta mpostinge nze tebanzikiriza ku postinga bagamba ongira olindako mbu kubanga nze platform yange ya forongoto yenarem posta ogenda okiraba okiraba ku platform za nupu zonka nze sina wange gye nsobola ku postinga nga directa mwamwagala nze ku show ya mwerugogo musindika abaana ba nupu bankube beva bankube obutayimbwa kubanga mwamwayingire wakyagulanyi mwagala okwefuula abaamaanyi ennyo lwaki mukwata audio yange ogiteeka ku social media Julius Serwanja simanyi w'oli Kidomoole oli musajja munnange lwaki okuba obulamu bwange ekigwo lwaki okuba kalya yange ekigwo lwaki oyagala okunkyankalanya lwaki gweyagala okwefuula omulungi olwokuba mugenda kukola show muli essente Katonda gyali Katonda alaba lwaki basajja mwe muli bannanfuusi bulijjo munyigiriza ne munsindikira abanvuma ne mumbulandinga nti ndiwe NRM nze nali saagadde kuva mu bazonto mwemwenyini mwagiye wakane kaleera yaliwo ne mbagamba baganda ba kansigale nga nkola byenkola ne bagaa nedda ng'olwo bamaze ofuna ebwe amawulire okuva mu nnuupu mwennyini era mwe bakonfamiza bagenda okubeera ku show mugenda kubeera mu baazaake babakonfamiza edda abo bennyini baazaake ne bakyagulanyi abali mu nnuupu n'abali ebweru w'eggwanga bagamba nti okakana mukaawukaneko ezo audio nazifuna nze nga saazita katolwamu agala okunswaza muteekayo munswaze abantu bavume bajeregenze ku lwa ssente zange baganda bange osobola okujja omuntu mukyalo n'akuzza mukyalo tetuganya abasajja bazonto abo ddala Julius Kidomoole Saabazonto yannyambako naye amazima nange namuyamba okumuleeta abantu okumumanya olwaleero abantu babategedde ti Julius yogera amazima bwe twali twawukana ne twateesa okwogera ku 50%
Orokuwa 50% tu wajiogera ko seneza angeti wazimpanga nitempa pala kuwansa suliranga katinga tu chansa sura ntuso kaya na kuba nanti baganda baganda ba nga sila bawe mpiteka mshu ate mutande audio ya tu wajiogera fena tu wali fena katu wajiogera fekaba bili mwadio ya mwadio wachevi nitu ya fe omukwano gutubadde na gwebanga nze mbadde manyoli mukwano gwaffe tuyinza okuba twayawukanamu ne tuddingana mbadde manyoli mukwano gwange lwaki okwata audio yange okunswaza lwaki oyagala obulamu bwange obusuula ekigwo lwaki gwe oyagala ombuzeeko wonna wendya lwaki oyagala ombuzeeko wendinza okuteeka oluba olwokuba mugenda kola show muyisa abannuubu abannuubu bokka bebasyalinga show nze mubagaba ne mposting nenda toposting mwakola press conference ku lwokutaano nze temwampita namanya shigundi egenda kubeerawo mufunye ba sponsor mulanze shegenda kubeerawo mbabanje okuva ogwokusatu paka leero nga bane 50% yange eriruddawa kino nkirangirira tugenda kweyusa tugenda kwabika omuntu yenna alowooza nti mumujja kutunyigiriza nze muleke obulamu bwange mwamwansindikiza naye saagala kupamba zonto nze sivumanko kyakulanyi naberanga mu bazonto nga nze nnoonya n'omuntu kyagulanyi bwakoze tumugatte mu sikuliputi n'obuwandiika n'obutereeza bulungi ne bunyumira abantu bwe nakola video ne twakola ne munsindiikiriza nga saagadde ne mbaga abangange nankubadde mukoze YouTube channel y'okubiri kubanga eno YouTube nagisigaza nankubadde mukoze YouTube channel y'okubiri sente zinafanga mu shows ne zinafanga mirimu olwokuba nti nze directa ebyo twabiteesa babiri n'ekidoomoole Ssaabazonto kati wacho ndiyamo olukwe leero lwacho ota audio yanga abantu bonna banze nswale mumwagala kubeerawo nga mono nabulamu bw'abantu mwe musigale nga muli bulungi ndamasedde okufuna baaloya ngenda kuteekayo omusango intention to sue ate basajja mmwe okumanya muli baffere nabasindikira ebbaluwa ebbanga liyise kati omusango gugenda mu kkooti era ngenda kupostinga enkya ebbaluwa n'ennaku z'omwezi nagiteekako n'enkya nebatuukako nabasangawo n'endawusi yaliwo ne bakomediyani bonna baaliwo ne muwe bbaasa ndawusi ne mmukubaako amaki kubanga temwaliwo mwali mugeze ku internal affairs ebbanga liyiseeko kuba ennaku 14 zeziyitawo ng'ola aliko omuntu nti ogenda kumuwaabira kati olunaku lwaleero enkya ngenda kupostinga buli omu alaba amazima buli kimu kye twayogerako ne tukisa ku buwandiike ffe abantu babiri buli omwange na kukiraga n'ebbaluwa eraga nti ennaku z'omwezi ziweddewo mbatwale mu kkooti ku mmandi kubanga sisobola kukkiriza maanyi gange kufa mwe ne musindika abantu banvumenga ne mundyasa amaanya ate ne muta n'ebyama byange ebintu bye twogeddeko ababiri bye twogeddeko nze naawe ffe ababiri n'obita eri abantu bonna bawulire mumwagala kunvumisa mwagala kundabisa mwagala kunswaza buli kaseera twagenda okukyakana n'omulundi ogwasooka mumwasindika ng'abantu ne banvuma ne mbagambako ne musigala nammwe nga munkuba mu vidiyo ate munsasula bino tebabimanyi gwe musajja gwe Ssaabazonto weefuula omulungi bino tebabimanyi ndi dayirekita ekyo tukimanyi babiri kanabo kabakitegeere gurupu esasike kabakitegeere kubanga sente ezimu obadde ozibuzaabuza z'obadde tonsasula obadde oziteekawa mbakakasa nazo obadde ozibatemako mu sho y'Abazonto gye mugenda okukolera okwo njagala sente zange.